Kyovudde ke mabega kaao mulenza manyikiddwa nga Kafero Toby oba muyite Dr. T amale mirundi yavaayo n'atandika okuvvoola abantu abatera okukola emirimu egy'enjawulo ne Bobi Wine nga yeefuula abuulirira Bobi Wine n'abo bonna abamuddirira naye kino tekyamuleka kye kimu wamu ne gurupu ye yonna gy'akoleramu komedi abo bonna banne abali mu gurupu batandise okumwefuulira era nga bagamba nti no omulenzi ono yakola yenga ye byayagala wabula teyakola nga gurupu kyeyina okukola era nga bamuwadde ennaku mbale yetondere abawagizi ba Bobi Wine ate yetondere ne Bobi Wine ye kennyini n'abo bonna bonna beyayisaamu amaaso okugeza nga zaake Ssegirinya n'abalala bonna abeetondere alyoke akomyewo mu gurupu olabe mbeera social media bwe tutwalaganye ennaku zino etuvuma netulise biki netukola biki netukola biki netuwalabula naye nga etuwalabulira bwerere twafuna okusomozebwa emabegaawo nti omusajja ayitibwa Dr. T amanyiddwa Kafero yavaayo Toby n'agenda awalabula n'abuulirira aba people power yes katukitwale kubuulirira kubaye bwagamba nti abadde ababuulirira tetukiinaako buzibu fenga bizonto kwa buli muntu aba n'endowooza ye ababuulirire naye ffe tetulina gwe tubuulirira tetwetaaga kubuulirira ffe tetuli ba politics tetulina we twenyigira mu byabufuzi wonna omuntu yenna yenna nga memba waffe weyenyigira mu byobufuzi tuvayo netumugambako nemugamba mukulu wano osusseewo ekyo kikoze nga ggwe osaana ne twandibadde na buzibu senga teyabipostinga nga ku mikutu gyaffe egiri official volongoto yuji kwe tupostinga waka waffe naye gwe yateeka ensi yonna yonna neemanya nti bizonto era sinenya muna Uganda enena abamu muwagizi wa Bobi Wine muwagizi wa people power enena vana atuwalabula nge bakola kubanga je basanga waka wa fere je babisanga kitegeza biba byaffe mu mbere iyo te ebintu ebyo bya muntu ngaiye era bizontu bino obukulembeze obwabyo era ne Kafero mukozi mu bizontu nga bwali Dr. T mukozi ngo mukozi omulala enena bwali chikoze bubi tasobodde kubera na ffe wana tena nade njagala abiremu wabula nze nga nze oboli yao nina mwobu kuru obutali wa miaka aino bwe miaka uno jaja zonto aha twagala kutegeza omukulu Kafero Toby Dr. T nditumuwaddeyo kisera akimanyi kuba twamuwandikidde netumutegeza ffe nga bizonto tugenda sigala nga tukola naawe okumala ebbanga bweriti senga liggwaako nga teweetondedde bawagizi baffe aba people power nga tovuddeeyo kutegeeza nsi nti byewayogera wabyogeranga ggwe singa bizonto kwa bizonto birala ku ye nga ye mulala ne bizonto birala senga agaana okuvaayo okumenyawo byeyayogera n'okwetondera abantu beyanyiiza mu mbeera eyo tugenda kumugoba. Oli ku Uganda News Updates chobo ino kunkola nyega akagambo subscribe, okomentinge, olikinge, ato sharinge. Mwebale nyo mwebale eddala sigadde nze lwoja maloboozi.